Honorable, enyambala binabadde sijogeddeko bwe twagende mu kuwummulako. Ne supply yambala ya yero. Ebyobufuzi nga temubitadde ku ddaala ne Katonda mumuyingiza. Esapula eno byenkoledde sibirojja naye olw'okuba nga nyina okukola identity ya movement bwe nyambala olugoye nga si lwa yero era mikisingako akantu kati this time kentaddeko keekano okukakasa nti yero akuli munda mwenkulidde tewekwekerera kibiina kyo kati mwali badde abaana abo baali badde beebuuza nti leero nabbanja kuba bamanyidde mugomeseza yero naye kati leero osanze sambadde yero bw'oyambala green oba DP oba ki ngimikisinze omuntu akitegeera butegeezi nti awo neutralizinzeewo nkubyewo ekiraka kati kambuuze tuli mu kulembera abantu oba tuli mu njawulo ya byabufuzi tukulembera abantu tubakulembera tubagamba nti nze nyambala yero nze nyambala green nze nyambala bulu ekyo bwe kirina okubeera kasita mugenda mu bibiina kasita mugenda mu bibiina ebyobufuzi bwe kirina okubeera yensonga lwaki nali njagala nze ng'omuntu we byajjira nali ndi RDC nga ndi palisa bino ebyokugenda ku muti ebyobijjukira nali sibyagalira ddala nze kubanga biina engeri gye bireetamu enjawukana naye kakati that's the way to go ye demokrasi enjawukana era mweziri mu ndowooza z'ebyobufuzi naye wano bw'oba olaisa eddwaliro ng'eryo oba oli wa DP oba oli wa UPC naye n'ebibiina ebirala tebiriiyo anyway ebibiina tebiriiyo kakuumiro teri bibiina birala tebakimanyi bamanyi naye bo ba movementi era eno kasita ofuna bendera ng'oli mubaka oba mu paalamenti tontwala musomero okuyiga olunyo olwanzijembe ogenda kudda mukisanja ekiddako kyakusatu odda enja kkomawo olwoffe tujjeddi nkyalina byenkola biriwo mbiŋŋambe nange ntandikira nyina byenkozeeko waliwo byendaba nga byetaaga akadde anti ŋŋambye mpitiraamu gwe ate babiyitamu ebyo ekisanja ekijja wendi mwesoti ekisanja era bakimanyi nti nzijja kubanga first of all tewali ajja aa bajja kujja simanyi oba banajja bwebana abazze era bajja kunsanga nga mbalinze olwo eno waliyoko aba NRM abalala abasobola okujja era luli saayita an opposed mu primaries navuganya nensinga ne 92% kati oli omusinze ne 92 era agamba munaika muleke agende ninde olulala tuddeyo eri mu kuyiisa omwenge obadde okyatunyumiza emirimu gye mwakolanga ewaka mu bulamu bwasirabye mu kulima tuli balimi twali tulima nga tulima amatooke emwanyi nga tulima kasooli bijanjaalo nebiremu okuweerera biseera ebyo nga tebirina gye biraga ebyokuweereza ebijanjaalo bya biseera bino luli emwanyi zaali zaagwa akatale kayimukakawo nga ndinga mu siniya I think 5 biimuse mu biseera bya Museveni naye kati ng'ekitambula walagi ye yali atambula biseera ebyo nga tumuvuga nga muvuga ne ku ggaali ne mutwala ekyankwanzi okumutundayo saanywako saanywako walagi it was business sikombangako walagi nga tulina abagukebeera bali awo guno mutuufu guno si mutuufu sinywangako walagi haramu simunywangako naye mutunda ne kati omutunda ntunda walagi kati omulongooseemu kubanga mutunda eri mu wooteeri nja kutwalayo olaye byenkola ntunda walagi bizinesi ngaogendeddemu bayisa batya walagi
Oli oli omukadde. Twatemanga amabidde kisubi biseera ebyo. Ennaku zino tumuyita kibaako. Ne tumuteeka awantu basically oluusi twatemanga twakolanga ekidaala wansi tusaayo omuliro amenvu ne gengera bwe gamala okwengera ne tutegeka endagala ne tutegeka we tugenda ne basogola ne tugusogola manyi n'okutindira we basogolera bwe tumala okugusogola tujjamu omubisi ne teeka mu lyato bwe tumala okuteeka mu lyato ne bateekako omuwemba ne gumala ennaku bbiri ne tuteekamu kati mu luzungu bakiyita fermentation ne guba fermented bwe tumala ennaku bbiri ne tuguteeka mu drum twateekangamu ebidomolo mukaaga ne tuteekayo wansi w'omuliro tuteekako enseke ne tuguyisa mu mazzi eri wala gye najja. Gwe gwali omulimu omukulu ewaka kubanga gwe gwali biseera ebyo nga guvaamu ssente.